batubala musiza mwe balige mukola ko eyo je muli yonna tu olwalero tuzo mulundi ogokumeka edi mirundi tegibalika mirundi tegibalika tuzo wanu mukoti nga tuli ku musango ogwa social media ogwa tusibya eruzira ne mobile money naye bulubaje twali mujulizi batugama kukomawo enkeera jo juze mirimba gitataganya naye tujja kudda tukakasenti no data wali musango gonna akati mu kiseera kino tugoberera mateeka ag'ekimpatiira n'agatali gonna tugagoberera tulabe nti nno tutuukiriza kkooti kyeyagala naye tetunaafuna omujulizi atulumiriza ku musango ogwo omusango bagwegendeyo ng'ennaku z'omwezi 12 tujja kukomawo era tulabikako mu maaso g'omulamuzi omwezi ogwokusatu y'ensonga eyo nno etubeezizza wano.